obukyafu bwonna obusanga buli mu bavubuka. Umma eno okutereera kwayo kutereera kw'abavubuka. Okwonooneka kwa umma eno kwonooneka kw'abavubuka. Omulimu gwonna omulungi gw'okola obulungi bwagwo Allah gukwamu empeera nga nnyingi. Tuyitirize nnyo okukola emirimu emirungi mu buvubuka bwaffe ng'abavubuka abatusooka bwe baali. Omusajja ono nga tugenda kwasembayo owookusatu agamba Allah oba tumalize ku Yusuf kyembadde sisaagala kulekayo. Abakyala mu lubiri bawulira amawulire gano nti omukyala ono Zulaikha abadde yeegwanyiza akaana akato, akaana akaakulya mu lubiri, n'agamba nti mwagala okukalabako, ategeka. Bonna nga bamwewuunya, jajja amaanyi agaagala akaana akato kaakulidde mu lubiri, naye nga Yusufu musajja mulungi mubalagavu. Leero tuli basambi bamupiira n'okaaba amaziga. Bano abayimbi bammwe abayaga. Omusanga enjaga yokka gy'anywedde mukandudde ati feesi eringa gye bakunya buli ku makya. Naye ng'olaba muyimbi wa kabi. Bano abayimbi bammwe abali simanya ab'ebweru. Genda batunyako nga tanneesiga make-up. Nga tanneesiga yenna serebu gw'olabako bano abayimbi bammwe nga tanneesiga make-up bw'aba afaanana. Naye obakuwa kalina toyinza mumutwala. Kamukuwa enkwereko ekizimbe anakuwaza. Kyova alina okwekolako ennyo obulungi si mulungi. Omuntu yenna nga mulungi feesiyo ekwogerera. Teetaagamu bujjolobera. Teetaagamu kweyerusa. Nabbi yagamba nti obulungi bw'omukyala yenna bbala. Ebbala ly'omubiri gwe bwe bulungi bwe. Ate Allah n'agamba ku basajja nti obulungi bw'omusajja erina kawoowo. Oluso olukuvaamu. Yusuf alayhi salatu wassalaam omukyala Zulaikha ategeka ekijjulo. Abakyala bonna boogedde ebigambo bingi mu lubiri, omukyala talina nsonyi, omukyala ono kye yakola n'ategeka ekijjulo, bonna n'agenda nga abakwasa obuso. Bw'abakwasa obuso n'abakwasa n'ebibawaata. Kyava agamba Yusuf, muvubuka, genda oyite wali. Tubaako ne gw'oyogera naye gweyitawo bwisooti. Abakyala abaali bawaata bagenda okufuya Yusufu ng'ajja, buli omu ne yeewaata nga takyawaata kino kye bamuwadde kuwaata. Ne bagamba nti haadha malakun karim, ono si muntu, eno malayika. Gwe buli akutunulako anakuwala. Abaana abaganya okulya emmere babasuubiza baleetawo. Hasani oganya okulya ngenda kutwala ewa Rashida, oganya okulya ngenda kutwa. Abange tulongoose. Naye Yusufu ayita ku bakyala bano, abakyala ne beewaata engalo. Tuye ekigambo kye bayogera nti haadha malakun karim. Yusufu mu buvubuka bwe ng'atya Allah tabaraka wa ta'ala, ng'atya Allah aganye okwenda kunnajjinda muka kabaka. Ekyo kikuweesa ssente omwendako, kuba tebategeera embeera z'abantu aboononefu zeewuunyisa. Omuntu akola ezzambi ne bamusasula, si bwe guli? Naye yagamba nti ma'aadha Allah, nsaba Allah akuntaasa mukyala gwe. Yusufu n'adduka aggula enzigi. Omukyala n'amugamba osaaga, akwata ekkanzu ya Yusufu ati. Yusufu n'asigala nga adduka mpaka ekkanzu ya Yusufu eyuyulika emabega. Omukyala olowooza yali abadde ki? Naye kiwejjewejje Yusufu adduka atuuka ku mulyango. Tunuli okutaasa Allah kwataasa Yusufu, oba Allah okutaasa kwataasa omuntu akuumya amateeka ago obutamuswaza nga bba wa kabaka ono Malikul Aziz. Kabaka ajja ayingira bw'ati, ajja ayingira mu lubiri, ajja ggula enzigi ayingira mu lubiri. Yusufu abagumiikiriza kukola kiri. Kabaka yali musanze akola ki?
Yusufu agenda okugula oluggi olusembayo nga ne kabaka ayingira naga nti ate mmwe kiki mukyala najja nga aweekera. Yusufu n'asirika talina kyeyogera. Omukyala ono kyava abuuza kabaka nti majaza mpeera ki mwami wange mpeera ki gy'oyinza okuwa liman arada bi ahlika suu abadde ayagala okukwata mukyalawo. Kabaka n'atya Yusufu gwe gwendeza obadde oyaga Allah yagamba nti washahida shahidu min n'ajulira omujulizi eyaliwaawo n'awa kabaka methodology ennyangu gy'abaakozesa. Yagamba nti wa inkana qamisuhu bw'olabanga ekkanzu ya Yusufu eno eyulise mu maaso manya nti Yusufu yabadde ayagala okukwata omukyala. Bw'olabanga ekkanzu ya Yusufu eyulise mabega manya nti mukyala ono yakozesezza amaanyi ng'ayagala kukwata Yusufu. Kabaka agenda okutuya ekkanzu nga yayulise mabega. Kyovola yamugamba nti Yusuf a'rid an hadha Yusuf omukyala ono omwesonyiwe muleke ate gwe mukyala gwe wastakfiri li dhambiki mukyala gwe wenenye Allah ku zambi ly'obadde oyagala okukola. Yusuf muvubuka naye akuumye ensalosalo za Allah wama dhalika nabbi obulungi bw'alina tebugambika n'atya okunyiza Allah tabaraka wa ta'ala. Ku mulembe gwa Umar ibn Khattab radiyallahu anhu waliwo omusajja omu bamuyita Nasir ibn Hajjaj bwe baseerabidde baga nti yali muvubuka mulungi nga muvubuka mulungi to the extent Umar ibn Khattab lumu abatambula ekiro n'asanga omukyala ng'ayimba akatontome naye ng'awaana muvubuka oyo. Ebimu bigambo byali mu kitontome ky'omukyala ono nga yeebuuza abanga ani amanye ekkubo eriyinza okuntuusa ewa Nasir ibn Hajjaj. Ani ayinza okunsalira amagezi gonna okufunayo olunaku n'embeerako naye. Umar ibn Khattab ng'ali ku lujja awulira omukyala ono nga yatamiira omuvubuka olw'obulungi bw'alina. Umar ibn Khattab kye yakola n'akwata omuvubuka ono ku makya n'amusalako enviiri zonna n'amuta. Ng'omuvubuka fitan obulungi bw'alina fitan. Naye abantu bagenda okuddamu okulaba Nasir nga tumusalako enviiri kyamwongedde bulungi nga bonna abakyala bawulira bamwagala. Umar addamu akola follow ku muvubuka ono kye yakola n'amukwata n'amugoba mu Madina n'amusengusa n'amutwala Basra n'abeereyo n'amugaa nti beereeyo wayitawo omwaka addamu awandikira Umar n'amugaa nti ya Umar nkusaba onzikirize enkomewo eka. n'amugaa nti munnange oli kikemo. Omuvubuka ono n'agaa nti kale ngumiikiriza kambeereko ebbanga naye ono antadde nkomewo gumiikiriza. N'abeerayo omwaka ogwokubiri n'addamu n'awandiika Umar. Umar n'amugamba nti okudde eno mpozzi nga nfudde. Obulungi bw'alina n'obugonvu bw'alina ku mateeka ga Allah tabaraka wa ta'ala. Obugonvu bw'alina ku mateeka ga Allah tabaraka wa ta'ala. Ono omuvubuka ali mu mpukwalaagina Allah amugamba nti Allah neerekereza omuwala ono nalina chance emwendako nemuleka nenkutya ne sente zino ezansembayo nenzimuwa sente nenzimuwa nga sigenda zimusaba tagenda zinziriza wula nenzimuwa litalijo thawabak njagala mpeerayo. Amakulu omuvubuka ono nga kikiri mu birowoozo bye alaagina Allah amugamba nti ya Rabbi ekikulu ekyo wembanga nakikola kusiimisa nkusaba otujje mu buzibu ono bwe tulina kusaba otujjirewo ejjinja ne lyeseetula tta. Ne baddamu ne beegezaawo balawo babayitamu nga tebayitamu. Wasigaddeyo omusajja ki omusajja omu omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam agamba nti waqala athalithu omusajja owokusatu n'ayogera ebigambo bino n'agamba nti Allahumma mazima ddala ayi Allah mulezi wange Allah n'agamba nti inni ista'jabtu napangisa oba nakozesa abakozi benkola ki benkozesa ne bwe bamala okukola gyonna emirimu gye baakola n'agamba nti fa'ataituhum ajrahum
buli omu nengenda nga muwaki omusaala gwe, buli omu nengenda nga muwa omusaala gwe, buli omu nengenda nga musasula. Naga nti okujjako omusajja ono yakwata ekkubo n'agenda, naye nga tambuulidde ensonga emujje ku mulimu, n'akwata ekkubo n'agenda, naye nga yali ankoledde. Bwe mmala okusayasula abasajja bano nga buli omu ngenze muwe empeera ye, sente ze nenzikola ki? Nenzikwata nenzisigaza, saazirya. Sente ze nenzikozesa saazikola ki? Saazirya. Oluvannyuma nenkwata sente ze zino nenzinvestinga mu bizinesi ez'enjawulo. Omubaka yatugamba nti man ista'mala rajul, omuntu yenna akozesa omuntu walam yu'tihi ajrahu, n'otamuwa mpeera ye, nabbi yagamba nti ana khasmuhu yawma alqiyama, nze ngenda okuwoza enganya naawe ku qiyama. Leero mulina abakozi ave wammwe nga musasudde, oba muwala muwendo gwa mmere gyalidde wammwe, ku ndagaano mwamugamba kulya, ku ndagaano gye mwakola naye mwamugamba kulya. Omusajja mulala ajjeewa nabbi amugamba nti ya Muhammad, ya Rasulullah, wange omubaka, kam a'fu anil khadimi, emirundi emeka gye mba nsonyiwa omukozi? Abalamu bakuba n'obbakuba, naye omusajja ono abuuza omubaka nti emirundi emeka gye mba nsonyiwa omukozi olunaku? Nabbi n'amugamba nti buli lunaku musonyiwe emirundi 7. Musonyiwe. Byosanga omukozi nga kyayayiisa, abaana be bamuyiye, ono omukazi namaka naakuwa omukozi empi. Bwe bajjula emmere omukozi aliira mu galagi, bwe bamala okulya alyamu emmere abaana bagikuttemu, ebalemye muyite oyo gundi namusisi jangu oli eno. Mukazi wattunga ajja munnakyalo ng'alya mu mmere obwana gye buwanzeemu, gye bukuttekuttemu, yonna efaanana bwetyo. Abakozesa abamu balina olugezigezi, bw'atuuka omubanja sente z'omwezi, lulisagulyayo ekiteeteyi nga nva e Kampala kyali kyagumu 2 soko zijjeko, nakikutuma. Luli tewalwala nekulya fansida yali wammeka ye 7 jakoko, bagenda bazikekejjula ku sente za mukozi. Abanga abalina abakozi ewammwe mwegendereze. Oyinza obutamusobola mu maaso ga Allah nga muyimiridde wali bano abakazi bano abalala, abakazi abakulu, n'akozesa omukozi. Nabbi yagamba nti omuntu yenna oba okozesa omukozi tomutikkanga emirimu egiri waggulu obusobozi bwe. Togisobola. Omuwadde engoye z'abantu nga 16 ne gavubuka gatabali gagakulu. Osanga amaka nga abavubuka abalimu abakulu bambala bijjiini, byonna babiwa mukozi. Mukazi wattu kati ate ne zitakala, ogwo musango mulala, naye nga yina jjiini 30. Jjiini yange togikutusa buraki ojja gisiiwuusa kunyisa ngalo ki ebyo ebyuma. Omukozi enjala emulumanga ebyokulya biri mu firiigi ebooze eti, kwata ku apo ojja kitegeera oba wajja kulya wano. Enjala n'emuluma n'emuttira mu nju. Abange tuli bakopi bannabaki. Tunulira omubaka Muhammad sallama, sahaba gwe bayita Anas ibn Malik, yakuliye wa mubaka, naye yagamba nti naweereza omubaka naye ng'akwata ekkubo n'akomayo waka nga ayinza okusanga nga nnina omulimu gwe sikoze n'agukola. Omubaka akwata ekkubo n'akomayo waka n'asanga nga nnina omulimu gwe sikoze ye n'agukola. Noonyayo semaka afaanana bw'ati. Osanga omukozi ewaka nga ebimu ku bizibu by'alina gala agavubuka agakulu ag'ewaka gamwendako. Tewajja wano wammwe nkugambye munnange ndeka. Ate ne kamala kamutanda n'abaloopa gwe bakuba ne bagoba. Golaba ase n'ekyakisobola ekyo oyagala okwonoona omwana wange, naye nga vubuka kkulu liri ku yunivasite libadde liyenda ku mukozi. Mukazi wattu ennaku emuluma yava ewaabwe eri kasokoso ajja anoonye ku ssente aweereze ku maama we, naye nga batabani bo bamwendako. Bwe kituuka ku bano bawala b'abagagga amwozesa empale ze ez'omunda,
yoza erigwa mukazi wattu n'abukkako n'akunya eri wale kyafu naye ng'omukozi ali ku bugoye ayoza peti yazooza engoye ze ez'omunda n'oziwa omukozi azooze ng'oba tulinaamu nsonyi abakozesa abakozi ewammwe mwegendereze oluusi osanga semaka musajja mukulu haaji ng'aja kyolulinya bw'ati n'agenda mu kikuubo okusuubula namusisi atandika kuvuuma mpolampola alinga vuuvu kakazi kattukanaku ono boosi musajja mukulu oluusi omukozi na muto nga yenkana ne mutabani ne muwala wa haaji asembayo essajja ne limwambula lisemaka ne limwendako mukazi wattu ennaku n'emutta n'akomawo ewaka baawe omukyala akomyewo ono omusajja yeefudde obukambwe nnyo leeta amazzi g'okunaaba mu ngalo naye nga kye yamukoze emisana yamwezeeko bisesa naye toseka biyinza okukulabisanga ebisesa naye ennaku tonnazaala abaana ababo bagenda kukola ki gwe maama waabwe owonye kale okola mu bank of uganda gwolowooza muwala wagenda kukola mulimu ki buli obanga obonyaabonya obukozi obwongo obunene buggule lowooza nnyo ku kiyinza okutuuka ku muwala wo lowooza nnyo ku kiyinza okutuuka ku bazzukulu bo gweyinza okuwona nga abaana bo baasoma bali mu UK omukozi omubonyaabonya olowooza abaana bo ate nze binansangawa abaana bo ne bazaala abazzukulu bo ng'abazzukulu bo bonna bakozi bamaid osasulire ebbanja lyono gwe wabonyaabonya kamadin tudan nga bw'okola naye bwe bakola gy'okoma okuwola amabanja gy'okoma okugasasula omuvubuka ono ali mu mpuku alaje ne Allah mugaa nti munnange nalina omukozi n'akwata ekkubo n'agenda nga simusasudde naye bw'agenda n'enkwata akasimbi ke n'engenda nga nkainvestinga mu bizinesi ezaki ez'enjawulo Allah n'amuteeramu baraka yagamba nti wayitawo ebbanga omuvubuka ono n'akwata ekkubo n'akola ki n'akomawo n'amugamba nti ya Abdullah owange Abdallah muddu wa Allah nkusaba ompe empeera yange gye nakola ki gye nakolerera mpe empeera yange nzize onsasula akasente kange nagenda tonsasudde kyava agamba nti faqultu lahu ono omuvubuka ne mumpuku agamba kyenva ngamba omukozi ono eyali akomyewo nga yandekera sente ze ne mugamba nti kullu ma tara ebyo byonna byotunako byolabaawo byonna byotunako byolabaawo min ajrik byonna byava mu sente zo omuvubuka agenda okusula bwatyo ono gwe omukozi okusula amaaso g'okutula ku byebamulaga nga bamulaga ebisibo by'embuzi ne bamulaga ebisibo by'endiga ne bamulaga ebisibo by'eŋŋamiya ne bamulaga n'abakozi abakolamu n'amugamba nti ebyo byonna byolabaawo eyo yonna mmaaliyo ffe tuyinza kufaanana tutya era ojjamu embuzi ezi ng'obalamu mpozi wagenda omumanja mmeka tezaali gumu bbiri ng'ojjamu awo enkoko empanga genda otunde ate neevaamu esatu nno gy'oba otunda weesasule naye nga byonna ebivudde enkoko empanga abaana byonna mmaali ya musajja tuni obwesimbu bw'abavubuka bwe baafaanana na leero bwe tufaanana leero Hajja akuyita ng'akwesize n'agamba nti Hajja lajja ntukole babiri akulaba oli mu vaako ozunga oti Kampala omusana gukwojezza osiiwuuse naga nti ajja ntukole tofaayo ajja ntukole kaduuka kange wano Hajja olukwata ekkubo n'ayambuka mu wudhu oba Hajja tolukwata ekkubo n'ayambuka mu wudhu nokka mu seefu n'omubba Hajja olukusembeza okole naye otandika kwemolera ku bbaawe Hajja akusembeza akulaba oli munaku toyina mulimu akusembeza obeere naye otandika kwepikira bakuyita kwepikira otandikira kwepikira bbaawe Haji nze bbaawe nja mumutwala basaagasaaganyo bbaawe nja mumutwala naye nga baakuleeta okole
wali toyina kyoyina ekyo kyosasudde omukyala yakuleeta okole ewuwe osazeewo kwenda ku bbaawe kola bwenzi ne bbaawe bwe kituuka eno mu bavubuka emikono giggukira mu seefu akwesiga n'akulabamu eddiini naga nti mahmudu nkulaba oli musajja musaaze essumuzi akikuwa gwokeera okuggulawo oggulirawo omwezi gumu ogwokusatu ng'opanga genda South Africa naye nga sente za haji zonna zogenda okubba ono omuvubuka atya Allah amugamba nti Allah omuvubuka ono nakozesa omusajja n'ensigaze sente ze nenzimuteera we nazimuteera Allah n'amuteeramu baraka afunyemu endiga al-baqara afunyemu ganam afunyemu endiga oba embuzi afunyemu bakara afunyemu ente afunyemu ebintu bingi kyava mugamba nti ebyo byonna matara byonna byolaba min ajrik byonna biri mu mpeerayo ezo zonna sente zo ono gwe baali bagamba nti ezo zonna sente zo kyava mugamba nti munnange leka kunsaagisa naawe golaba sente zenkubanje zivaamu ebyo namugamba nti munnange akasindi konnanga bwe nakasigaza sente zo nakakwata nenkakuteera mu bintu ebyo byonna bibyo bitwale omuvubuka n'agoba embuzi n'agoba endiga n'agoba ente n'abakozi abaali bakolamu bonna n'agenda nabo omuvubuka ono agamba nti Allah omusajja ono ebintu byo byonna yabitwala n'agamba nti fa in kuntu fa'altu dhalika ibtigha'a wajhika Allah wembanga nakola ekintu ekyo nga kikola kusiimisa nkusaba Allah otujje mu buzibu buno bwe tulina Allah nkusaba otujje mu buzibu buno bwe tukola ki bwe tuyina omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam atugamba nti oluvannyuma ejjinja ne lyeseetulira ddala ne lyeseetulira nga teri yaliseetula gwe bagamba yaliseetula gwe noonyayo omulimu gumu gw'oyinza okujuliza ewa Allah akujje mu kizibu ky'oyina Qur'ani yokka ekulemye okusoma ku myaka gy'oyina 2 omuddu agamba nti alina emyaka 2 mu 2018 ne mutuuka mu 2020 n'omuwuzi oyina emeka 2 2022 oyina emeka 18 obwongo buno bumulaga nti buli woosala emyaka gino oba lwokendeza ku byonerezo bya Allah Allah amanyi emyaka gy'oyina naye ayina ekigero ky'emirimu emirungi gy'akunoonyamu ayina ekigero kya Qur'ani kyakusuubira okusoma ayina ekigero kya Qur'ani kyakusuubira okubanga osoma Qur'ani kigero ki omwezi gwa Ramadani gujja Ramadani yali yaggwa nga tumanyi kusoma Qur'ani nakati togimanyi Ramadani yali yaggwa nga yasalu na togimanyi nakati yasalu neeganye naye ennovo zonna zikuli mu mutwe muno gw'omanyi abayimbi abaafudde gw'omanyi gwe baakyaye gw'omanyi omusambi omupya gw'omanyi ettiimu esinga ssente gw'omanyi Besigye gw'omanyi ebirimu enaalemu gw'omanyi omutwe gwo gwonna kasasiro gojjuzzaamu ng'ewa Allah teri oganyuddwa abange mwegendereze mbyogera abamu museka olabanga ebisesa ne ku kiyama Allah yagamba nti omuddu agenda kujja nga wa anna lahu dhikra nga gaakaba gaakomba yaqulu ya laitani qaddamtu lhayati singa nakulembeza okukolera obulamu bwange singa nasoma Qur'an singa nasaala singa neebikkirira omukyala yeewuunyisa okwegomba omuntu yenna gwe weegomba omukyala n'olabanga oyina akusinga nga tamanyi kusoma Qur'an aba akusinga ki sente bulungi ki omuddu amanyi okusoma Qur'ani bwe bulungi obwannama ddala bw'oba oyagala okulaba obulungi bwo bw'olina tunulya ejjuzu z'olina bw'oba oyagala okumanya obulungi kati ng'oyagala okukikakaza nti we kiri noonya abali mu kabbuli ozo envunyu zikola ki bagambye nti zisya obulungi bwabwe nabbi yagamba nti omuddu hamila al-Qur'ani abamu ku bantu abatavunda ye muddu akutte Qur'ani ng'ali mu ntaana gw'olina bulungi ki gwe noonyayo gwe bagamba nti yali Miss Uganda mu mwaka bwe guti kabbuli temulya ennyama yaggwa dda ku magumba obujulizi obulabye tubanga neetegeera nti obulungi bw'olususu bwe bulungi bungi bwa ddiini na mirimu mirungi bwe bulungi bwo Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti akramakum inda Allah abavubuka Allah yatugamba nti atusinga okubeera ow'ebbeeyi
atusinga okubeera ow'okumwanjo, atusinga okubeera omwagalwa, atusinga okubeera kumpi ne Allah, atusinga ekitiibwa mu maaso ga Allah. Yatugamba nti atqaakum, yabasinga okutya Allah. Teyagamba nti abasinga enviiri ennungi, teyagamba nti abasinga obweru, teyagamba nti abasinga obunene, teyagamba nti abasinga obutono, teyagamba nti abasinga famire ennungi, teyagamba nti abasinga abaana abangi, yagamba nti atqaakum, abasinga okutyani Allah tabaraka wa taala. Omuvubuka lulunkanira kutya Allah. Abange tulunguuse nnyo enkolagana yaffe ne Allah, nga mpumbawumba ebigambo byange. Eno message uwajjihuha era egendera ddala eri abavubuka. Allah subhanahu wa ta'ala yagamba mu surati Taha, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Omuddu yenna aneesamba Qur'an n'ofa nga tomanyi kusoma Qur'an, agambye nti agenda kukuwangaaza mu bulamu nga bwakanyigo. Allah agenda kukaluubiriza obulamu. Kitaawo yagamba nti nkukyaye n'olyanga emmere ekulemye naye ng'olina chansi y'okukusonyiwa. Mama wagamba bugambi nti saagala kuddamu kulaba wendi. N'olyanga obulamu buganyi, maama nkole kyonsonyiwe, n'okikola n'akusonyiwa. Abo ebitonde bingi osanga bapoliisi nga yakwewerera nti gwe tujja kukusiba, toddamu kwogera. Naye butyanga Allah yakwewerera, la ilaha illa Allah, nga Allah yakwewerera naga nti gwe nja kukukwata. Inna batusha rabbik la shadid, yagaa nti olukwata lwa Allah lw'amaanyi luluma. Bwakukwata tuya Allah baddu bakutte abatambuze, Allah n'amukwata siriimu n'amukamula, abadde ati ng'alinga baaluuni. Allah n'amukamula ati abadde atambula asagala busagazi. Allah n'amukwata n'amunyiga, mugenda okutuuka omuziika nga neobeera omu osobola omukwata n'omussa mu ntaana ng'asigazza magumba. Abanga olukwata lwa Allah luluma. Allah akulage ku bakyala ababadde bambala obukete, bawambala ng'ebifuba biri bweru. Akulage ku Allah balwazizza breast cancer. Nalabako omuwala omu naye sigenda mwerabira nga alina emyaka 18. Mba ngenze mu wodi y'abakansa, nina faaba wange gwe nali ngenze okulaba Allah ng'amugeredde, ye yalina kansa wa mmimiro. Allah musaasire. Naye mmala bwe nti omulaba, nkwata ekkubo nkyuka ngende. Omuwala omu n'aŋŋamba seeka, yampitapo seeka, musiraamu seeka, nedowooza oba seeka gwe. Nenkwata ekkubo nenze nemugamba nti maama ogamba ki? Nenga munnange nsabiraako. Nemugamba kiki? Nenga munnange Allah yangezesa. Ne bagambye bagenda kunnongoosa oluvannyuma lw'ennaku 3 okuva kati. Ng'abisse essuuka wano ku kifuba. Wallahi ng'oyinza olowooza asituliddewo omwana. Naye nga kansa amulumye ng'ebbeere lizimbye liti. Nga lizimbye liti. Nangamba nsabiraako Allah ntaase, naye mpulira obulumi seebaka. Leero ffe twambala tutya bannyinaffe. Yagamba seebaka nnyamba nsabiraako, bagenda kunnongoosa naye simanyi. Nemugamba munnaye ngenda kugezaako naye nsaba Allah akunyweze. Nenkwata ekkubo ne ŋŋenda, wayitawo ennaku 4 nga nnina okuddayo okulaba sahaba wange ndabe n'omuwala oyo. Nasanga akatanda kakalu. Mbuuza oli kuba yandabanga ŋŋendawo. Nonga nti wange omwana we yali nanga nti munnaye baamulongoosa leero enkeera n'akutuka n'afa. Emyaka 18. Leero baganda baffe bangi bali ku university nga tayinza kusoma Al-Fatiha nga ntuufu. Ninga alaba wabbayi asoma civil engineering, business administration, asoma tourism, asoma byasomya alaba wabbayi lawyer, naye nga tayinza kusoma Al-Fatiha nga ntuufu. Nga n'omwana ali mu baby ku zuhura, omwana ali mu piwano ku zuhura, asoma Al-Fatiha nga ntuufu. Naye omukazi omukulu myaka 4. Abavubuka Allah atugambye nti yenna aneesamba Qur'an
guwangala obulamu bw'abayaaye sala ebimemeya yambala ddate simanya feded jeans kubanga obwongo bwenyini buba bwafeedinga yambala damage naye byonna akhiri matwaf enkomerero esandays bonna bemuwaana abambala bonna sandays n'obunene bwo oba n'obutono bwo teriyo sitaanda ziyinza butakutuuka teziriyo nti twanoonyeza sitaanda ezitubula tuyinza okunoonya ebikaaya ne bikubula oba ne bitubula teriyo sitaanda ziyinza kulema kukubuna naye ng'omanyi wolaze kamwana adani omanyi okenkana olutalumu nalako omuvubuka omu bamasasi nga yali mu Australia gwe gy'olulunkanira okugenda tolina yadde passport naye obwongo obusula mu Australia naye omuvubuka bamukuba amasasi nga ava ku ATM machine yali ava kuggyayo ssente naye yali yakava e Uganda emyezi ng'ena esatu nga yakawasa omuwala amuzimbidde ennyumba amugulidde emmotoka naga nti kanzireyo nkola omwaka gwange ogusembayo nkomewo tubeere babiri ng'amuwoye mukazi we nnika yaggwa kanzireyo mbeereyo omwaka guno guggweko ngenda kudda tubeere babiri bamukuba amasasi nga yakajjeyo bwati ssente agenda gy'asula naye bamutikka ku nnyonyi bamukomyawo olunaku lwennyini lwe twamuziika enkuba yatonnya okuva ku ssaawa 3 mpaka ssaawa 1 ey'ekiro endagaano y'okumuziika yali ya ssaawa 8 awo wonnanga enkuba tekya okunaaza kwali kwa munju okumusalira kwa munju okumuzinga mu ssande okumusalira nga byonna bya munju nga tubulayo ekintu eki kumutwala gye tulina mumuziika nga basimi b'entaana balina okukubawo bakubawo obuti ne bateekako ettundubaali eribabikka basime entaana eno ng'enkuba nnyingi tunuya gye bamugye mu Australia tunuya waagenda mu ntaana teri balubu teri SC teri gwonyumya naye obeerawo na mirimu gyo oba obulungi bwo bbo babulazeewo okunyumyamu nabwo mikwano gyo baba balazeewo gitugayazize gitwerabizza Allah emikwano avuuka emikwano gitwerabizza Allah abyamasanyu bitwerabizza Allah twagala firimu okusinga bwe twagala hadith twagala emipiira okusinga bwe twagala Qur'an omudde okutulako obutuuzi mu ddalasa wano alaba nga obudde mugize nnyo nammwe mulimba n'alaba firimu n'alaba seri n'alaba sizoni kati sizoni 8 naye ng'okuva ku 1 mpaka ku 7 zonna zimulimu wano naye nga lambu onoonefu beekwana benda ebyo byalaba omwo tebuliimu kyayigamu kudda okwo kwasaamirira ku TV teriyo kyamaanyi munsonyi okozesa olulimi olw'olutyo naye omuddu yeewuunyisa omuddu n'obeera ku TV n'olaba sizoni esooka n'olaba ey'okubiri n'okwata ey'omukaaga sizoni 12 nga tomanyi kusoma Al-Fatiha la ilaha illa Allah naye ng'osuubira okusinkagana Allah kati wanaakubuuza ogenda mugamba kiwudde bw'otaayina tuzuuka okuziika omuvubuka gwe battira mu Australia gwe bakuba amasasi essaawa 8 ng'enkuba eringa etandika etuuka mu 9:00 Allah asaasira ekendeeramukko katono bali abaasimyedde entaana baavuddeyo ssaawa zituuka mu 11 nga bakwano boono nga kuliko n'abagiddeko babadde awangana mu Australia abajja ne mayiti nga buli omu atunula bwati ku ssaawa mikwano gyo nga buli omu atunula bwati ku ssaawa mwatugaye essaawa 8 namu kati zimu 11 jjaamu emikwano ogirabye bonna bakuziika beeyuna jjaamu teri ayina budde bwo naye nga mubadde mu kinyu kimu mubadde mwenda mwenna music muwuliriza aba Allah yagamba nti omuddu mbaka yagamba nti omuntu yenna anaafa nga awuliriza music Allah agenda mumuzuukiza ku kiyama nga nifaananyi kyankobe n'ambizzi nabbi n'agamba nti man maata mudimin al-khamr era emikwano gye tulina kunywa mwenge walagi
nabbi yagamba nti omuntu yenna anaafa nga anywedde omwenge ng'alemedde ku mwenge saqaahu llahu yawma alqiyama allah agenda muyisa ku qiyama olusirasira n'olusaayisaayi oluva mu bwerere bw'abenzi kati nywa ovubuka oli ow'omu Australia tutuuka mu ssaawa 12 ng'obudde bugenda bukwata wallahi ng'enkuba egaanye abaaliwo abagomogu naga nti tetulina kyakkola tugende tukole ki tuziike naye ng'abaddu bonna abasinga nga 80% balemera mu mmotoka tebaatuuka ku ntaana mikwano gye abamwagala ennyo tebaava mu mmotoka kwaliko basajja bakulu bakyalaawo n'abavubuka abalala batonotono tumukwata tumutwala mu limbo muziika okutuuka mu kinnya we tugenda omussa nga bwe nninnyayo amazzi gankoma wakati wa ntumbwe bwe tugenda omussa abadde alina engoye ennungi azeese mu closet abadde alina essuuti zayambala nabagamba nti wallahi onyumye naye engoye ze ezisembayo essanda mmeka zikolerere olongoose mu zo ne basala ekidomola nga tulina okusooka okuyoolamu amazzi gano tugayiwe ebweru nga mangi tuyinza gateeka mu muntu tumala okuyoolamu amazzi bamutuweereza tumukwata tumuteekeyo ng'olwedde ettaka lino lyajeberedde dde eriri ku kisenge tuba tumuteekayo tuti ne libomoka ne ligwamu ttu nga tulina ate okusooka omumuzzaayo tusooka tuyolemu ettaka lino eriyiseemu tuddemu tukolemu kamwana adaani akalala awo wonna ng'enkuba etonnya ne tuyoolamu ettaka nga lyonna tosi ne tuliyiwayo naye tugenda omumukwata omumumaliriza omumuteeka mu kamwana adaani ng'essuuka gy'abadde alimu essanda gy'alimu enjeru nga toyina woyinza kulaba weeru nga yonna ya brown nga yonna yaddugadde dda nga tulina kyakkola ne tuyiwako ettaka naye ng'enkuba bwe mukuba ne tuyiwako ffenna eyo gye tulaga naye ogenze naki allah agambye nti omuddu yenna anaafa qur'ani gyesambe muvubuka gwemanya ebirala byonna qur'ani ogireke allah ekisooka agenda kukalubiriza obulamu tera abaddu bangi basomye allah najjamu baraka mu kusoma kwabwe lwakuba tebamanyi kusoma qur'an omusanga asika kijji naye nga alina diguli ezi osanga abakyala mu owino nga batambuza kyayi naye nga alina dipulooma gwolina certificate osanga omuddu ng'ali ku kyalaani naye nga yasomera bweru omanyi ze nasomera Malaysia nzomanyi nasomera UK omanyi twaliwe mu Cambridge eyo byanyumya naye ng'ali ku kyalaani ati asotta allah yajjamu oba oliawo allah yakola ki biyinza okuba ebibiri nga allah gwe mulimu omulungi gwamulondedde gwayinza okukoleramu eddiini ye naye ng'ate kisobola okubeera nga in return oba in other words kiyinza okujja ng'ate kibonerezo okuva eryani kuba omuddu alina diguli 2 okusanga ng'otunda entula biriŋŋanya oli mu kutunda kaloti mu owino naye nga tayogera luzungu asulayo awo allah wamutadde Qur'an tewali eddiini tewali abange tebikoma wano allah naga nti era omuddu yenna anaafa Qur'ani ng'egaanya agyesambye wanahshuruhu yawma alqiyamat a'ma yagamba nti kuyama omuntu yenna anaafa nga Qur'ani tagimanyi ngenda muzuukiza ku qiyama nga muzibe lowooza ku ddadiwo mami bwe mubayita lowooza ku bba omukyala alowooze ku osanga obusiraamu ng'amaze ne mukyala w'emyaka 10 nga balina abaana 7 naye ng'omukyala okuba weemugyeewaabwe alifatiha tagimanyi nakati tagimanyi nga n'omusajja bwatyo abaana be bafaanana omukozi tobuuza enju yonna temuli mu Qur'an omuddu agenda gamba allah nti rabbi lima hashartani a'ma wakad kuntu basira lwaki onzuukizza nga ndi muzibe ate nga ku nsi nali ndaba allah agenda mugamba nti wakadhalik atatka ayatuna fanasitaha wakadhalika alyawma tunsa bwetyo twakuwa amateeka gaffe nakuwa Qur'ani yange n'ogyesamba n'ogyerabira allah agenda kugamba nti naawe leero amaaso siga kuddizza omuliro gututwala mu bbaliro naye nga tolaba ogenda kudduka oti kuba ku Qur'an ate n'agisomye kugikolerako
n'okugisomesa abalala abanga amalala gatendera abavubuka temuli bangi Allah batutte ababadde bakusinga obulungi ettaka lyaba lyadda ensusu tebakyayina kale ennungi gye babawananga nayo Allah namukulaga mu ntaana magumba okufa tekukwewuunyisa kitaawo yafa tokyamulabako olowooza akola ki mu ntaana maama wo yafa tokyamulabako akola ki kale obayina babiri kojjaawo aliwa jjajjawo azaala maama wo bataatawo bali luddawa bonna baaliwo bwe bataalongoosa buvubuka simanyi kiriwa Allah abavubuka tulongoose twebuulirire nnyo n'obulongoofu bw'abavubuka abatusooka bano basatu Allah abajja mu kizibu kye baalina emirimu gino gyonna bw'ogiraba gyonna baagikolera mu buvubuka bwabwe ono yalabirira maama wo babazadde be muvubuka ono yerekereza okwenda ku muwala muvubuka ffe leero omuvubuka ogenda okufa nga okunnyonnyola ennyo okutegeera tomanyi oli abadde ayagala tomumanyi tumu nali nnoonya omuvubuka omu mu Lumumba ezimu hostels z'e Makerere ngenze erinnya mmanyi ddala omu okumunnyonnyola ennyo nti agamba oli gundi oli omusiraamu atalimu abawala ku yunivasite tomutegedde oyo tegati mutegedde wallahi bagenda omuleetanga yeye nemugamba munnange ekiteeno kye bakutenda nakyo nga kibi banyiraffe bangi bali ku yunivasite naye nga ali awo alina omusajja amugulira ebizigo alina ow'engatto alina owa chicken tonight alina ow'essimu alina ow'airtime ali awo malaaya alina njawulo ki n'abatali basiraamu omuvubuka omusiraamu wa bbeeyi n'omukyala olwadde omuwala omusiraamu wa bbeeyi abange tugumiikirize ntera nnyo bagamba ebigambo bino mbiraamira mwoyo gwange okusinga oluvannyuma ne mbibalaamira ngendo bibagamba mba mugamba mwoyo gwange nammwe ne mbibagamba ntera nnyo bagamba ekigambo nti bwe tunaayonoona obuvubuka buno Allah agenda kwonoona obukadde bwaffe omusajja omu bamuyita Muhibbu Tabar abawandiisi b'ebitabo alina sheekh omu gwensembeyo gwe yawandiikako yalina abayizi 12 tumwakwata abayizi bano batambula balina gye baali bagenze naye nga bwe bayitira okugenda n'okudda balina ka bridge nga bwolabaako ke bayitako bagenda okudda nga amazzi geeyongedde ka bridge kano ne gakatwala nga tebayinza kukola ki kuyitawo ng'ekkubo lye balina eri lyakubuuka obuuka okuva awo ogwe wali nga bwolaba okubuuka okuva awo okugwa wali nga lyekkubo eri sheekha omuvubuka omu eyasooka n'asinzira n'ava eno n'adduka okubuuka yakoma wakati n'agwamu n'awuga n'atuuka eri omuvubuka ow'okubiri n'adduka naye okubuuka naye yakoma wakati n'agwamu bonna 12 ne bagwamu sheekhi ng'alina emyaka 87 nadda emabega ndowooza olaba jjajjaawo awo nga yeeseetinga abavubuka bonna bawuze nga bawuga ne bakoma eri ne batunuulira bagenda okulaba nga seeka afungizizza engoye atandika adduka bw'ati akookinza emisinde wallahi sheekh wallahi ajibu kyewuunyisa sheekhi n'abuuka okuva wano n'agwa eri ku lukalu nga talina yadde ettonde erigenze ku kkanzu ye myaka 87 avuka bamugamba nti sheekh fakaifa stata'ta ekyo kisobodde otya nabagamba nti abanga abavubuka muwulirize sentiment yagamba nti abanga abavubuka ebiyungo byaffe bino byolaba oba ebiyungo byange nabikuuma nga nkyali muvubuka Allah n'abinkuumira nga nkaddiye nakuuma ebiyungo byange nga ndi muvubuka saagenda mu ndongo saali mu bwenzi saali mu zzaala saali mu mayirungi saali Allah n'abinkuumira nga nkaddiye avuka bonna ne batumya bati ne beewuunya omuwalimu teri osanga abaddu myaka 12 myaka 15 myaka 25 myaka 3 ng'olusaza salaamu bw'ati anoonya kisenge kwe yeesigama kwasomera azikaali omugongo gwafa dda osanga omuvubuka ng'alina myaka 2 nga tayinza kusoma kigambo nga kiri wala bwe kiti amaaso alina gakunye nnyo haramu gwe galabye mungi
osanga amagulu gano nga tayinza kutambula nga takyayinza kutambula mayiro 2 muvuka myaka 18 amagulu gayenjedde mu haramu bwe ziba mbuto zajjeemu tezibalwa bwaba muvubuka nga bawala bayenzeeko omweno tagumanyi tulongoose obuvubuka buno Allah subhanahu wa ta'ala ajja tulongoosereza obukadde bwaffe bwe tunaayenda mu buvubuka wallahi Allah subhanahu wa ta'ala ayina okuwa omusajja nga mwenzi kasita okkiriza omusajja yenna okwendako neyegatta naawe akuwasa yenna ayina okuba nga mwenzi n'omusajja yenna oba omuvubuka okwenda ku muwala yenna nakkiriza neweegatta naye ne mukkiriziganya babiri olina okuwasa omukyala nga mwenzi ng'akuleka mu nju nga weebase n'agenda ne bamwendako nadda bw'aba musajja ng'ajja kugamba nti agenze Juba kukola naye ng'ali mu looja e Masaka okumala omwezi ng'ali eyo ayenda illa man taaba wa amana wa amila amalan saliha bwe tunaaba twenenyeza abange tetuggwamu ssuubi abaaseerera yitiriza nnyo okwenenyereza Allah era abavubuka twenyumiriza mu mazambi ge tukoze abaddu twewaanira mu mazambi osanga omuvubuka nga alina ebifaananyi ku WhatsApp bano abawala alina bye yabadde birabyo nga bagenza okuwuga naye nga yeekubizza n'apositinga naye nga enfaanana yokka gy'afaanana oyinza okusesema naye nga bw'omulaba waneeno muzikiti olaba ataddeko ekikaaya jiribaabu abamu omusanga ne niqaabu asudde naye nga yeepositinga dda ku midiya muvubuka mubakomentinga nabbi yagaa nti kullu ummati mu'afa illa almujahirun abantu ba umma yange kale Allah baana abayagadde ajja basonyiwa okuggyako omuntu jahir bamubuuza omubaka nti yaliwa n'agamba nti emuddu yenna Allah gwabikira ng'akola ezambi ne bukeera ku macanga yeewaanira mu zambi opositinga obwonoonefu ku midiya oyambala obi n'opositinga eryo zambi Allah tagenda kukusonyiwa bijjeeyo abange tulongoose Allah agenda tukaluubiriza obulamu Allah tusuddemu endwadde ezitaalabika mu baasooka leero waliwo obulwadde obuliwo obuneene babuyitaani appetite mu tareekhe talabikanga nako nabbi yagamba nti ma daharakum fahisha bwe mulabanga obwonoonefu nga buyitiridde mu mmwe ebikola by'obwenzi ne musirika ne mutoogera Allah tabaraka wa taala agenda kuleeta endwadde zibalume ng'eddagala alikwese nga tayiraze muntu abaddu balwadde ebirwadde enziku abaddu balwala endwadde kansa throat cancer breast cancer simanya kansa biki kansa w'ebyenda kansa w'omusaayi kansa la hawla wala quwwata illa billah abange kabonera akatulaga nti Allah si musanyufu n'ebikolwa by'abavubuka bye tukola bwe tunaaba tuzzeemu okulabagana tujja kutunuulira ku nneeyisa y'abavubuka nga tuleeta ebifaananyi ebirala butya basahaba abavubuka bwe baawangala ku mulembe gwe abawala abaali ku mulembe gwe abavubuka abaali ku mulembe gwe biiznillahi tabaraka wa taala subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh